Kyo kyakuviirako okubeera ng'ogamba nti nno zikanyingire ewa Mukama mbeere nga mpeereza Mukama. Maurice ndabyeko abantu bw'oba toli wa Katonda bizibu bingi ebikutukako nga tolina we weekwata. God's Chosen Choir, Semuto. Ekitali kikyo kireke, teweerumya mutwe biveeko, engalo tezenkanankana naye buli mwawo weeyeegasa nnyo. Omumpiye gwe gumirawo w'oli, n'omuwanvu muleke yeyeye, omutono n'omunene tegeka za Mukama, ffenna yatutonda mu kifaananyi kye. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Eneso kiraba ekyuse nnyo, olya kutembako ekigambo notya nnyo, naye gumiikiriza, Katonda yakutonda yakutegeera, muntu muno wotali kumanya nedda, okujjako Katonda we yakutonda. Yita Yesu mukwano gw'abangi, akutikula omukugu gwe wetisse. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Bubi nnyo, fitina gireke teyamba, weno walirira olemese munowo, ng'ate ky'omulemesa tekirifuuka kikyo. Mukama kyakuwadde kyekyo ky'osobola, tolwanyisa munno ku lw'ekyo ky'akola. Ekyo ky'olaba afunye Mukama kye yategeka nga kikyo, matira n'ekyo ky'olina. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Teweerumya mutwe, teweekubagiza, ene bikumalamu essuubi, Katonda yakutonda bimanyi nnyo. Wano ku nsi naye lowooza ku lunaku luli lwe tulituuka mu maaso ga Katonda. Buli muntu fayiro yo gy'eri naye fuba ogirongoose, kiriba kibi okusanyuka ku nsi, muggulu ate n'oba mukulengeya. Atisiikirira muli fumiitiriza olabe, bwe tulituukayo mu maaso ga Mukama ne bakugobera bweru. Siikirira muli fumiitiriza olabe, bwe tulituukayo mu maaso ga Mukama ne bakugobera bweru. All right, thank you so much guys. I'm Maurice Dance Kawesa, tuchaline Golden Chosen Choir. Bwechiri? God's Chosen Choir. God's Chosen Choir. Lwaki God's Chosen Choir? God's Chosen, ffe tuli balonde ba Katonda. Tetwava buve mu bbanga. Tuli balonde. Era bye tukola
byonna n'abatulabye yenna kulondebwa kwerene twayitibwa mwayitibwa eri Mukama twayitibwa eri Mukama okumuweereza mu bisenso ogirabye ese jjudde eryesittaza ejjudde buli kimu tulina kudda eryani eri Mukama tumuddiza ate ffe tulina muddiza nga tuyimba nga tuweereza ensi eno enjiri tugenda gibuulira naye nga tuyimba abantu abasinga bawulira nnyo enjiri mu kuyimba okimanyi gwe osobola ogiwulira nga bakubuulidde ate nze nenjiwulira mu kuyimba obubaka nga mwembufunira anti kati waliwo ayigira mu nnyimba ng'ayigira mu nnyimba bakuyita mukyala Nantume Betty nze nno nkola ng'omuwanika nze omubedde wa kwaya eyo kweri era ondaba owakanamu siwakana omubedde wa kwaya nsanyusa okukolako ku Multi Landscape Media nange nsanyusa obbalaba tusanyusa obbasanga Mukama atubeeze wamu kyo kyakuviirako okubeera ng'ogamba nti nno nze kanyingire ewa Mukama mbeere nga mpeereza Mukama Maurice ndabyeko abantu bw'oba toli wa Katonda bizibu bingi ebikutukako nga tolina we weekwata kati nze bwe namanya nti we nina okwekwata oyo eyampa omukka okimanyi n'agukuggyako okoma wano kati nze namutegeera nti ayinza okugutwala ate yagunjazika kyova olaba buli kyenkola nkikolera Mukama nagaana okwetunda nali nkisobola sinza omubi ennyo nali nsobola ogenda mu byensi nasalawo kampeereze Mukama oba ndi ntya oba nditya kampeereze Mukama ebyensi tebimmalaamu God is chosen choir lwaki mufunamu mutya mu bintu bino fenno bino ebintu oluusi Katonda yatusasula tuyinza obutasooka kufaayo tufunyeemu tutya naye gwali oyo bw'olaba omulimu gwe tukoze tegukusanyusizza Mukama ayitamu gwe ate gwe n'otuteekamu kuba bangi abakulembeze be tufunye nga batwegaseeko kulaba birungi bye tukoze bayithayo tuyimbidde ensi era Katonda kya kiseera mutulozeeko abali eyo mwenna muloze ku God is chosen choir esse muto omanyi abamu banyoma fe abali eno balaba nga abalwana mu ntale eno tulimu eno entalo gye zaali naye twagala obbakakasa yadde waliyo entalo ate kati wavaayo ebiramu kati walamu kati we wava abaana ba Mukama abamutegeera yesebo God is chosen choir emazeewo bbanga ki God is chosen choir tuli myaka 7 tuluubirira okuweza emyaka 8 kati yesebo bwe muweza emyaka 8 waliwo ekintu kyonna like party anything like that tusuubira okukola nga tuwezeza emyaka 10 tujja kukola oba ngiyite ntya Maurice like oba anniversary yaffe ey'emyaka 10 tusuubira ogikola oba ku Sheraton oba ku Serena oba ku Freedom City tujja essaawa yonna tuli mu kkubo God is chosen choir Semuto ewe tuli ndi Semuto ninga show waffe eno ogidde bannaffe aba Multi Landscape Media nga bakugamba nti nno you on YouTube channel please subscribe like comment and share ate nga ennyimba za God is chosen choir zirine ku YouTube gwegenda mu YouTube channel yo wandika mu God is chosen choir Semuto ennyimba ogenda kubanga oziraba channel bambi o subscribing o liking o commenting bino byokola obo bikoledde Mukama buli o subscribing okoledde Mukama bo liking obo okoledde Mukama bo commenting Mukama mwerere tusubireyo ka launch or something like that tulina launch nga mu Gwomusanvu nga 5 video launch tuyina launch ya video mugenda kuzirabako mujje buli asobola tambula Matugga Road ojja tuukira ku roundabout ye Semuto yenna gw'onoobuuza ntwala ku Church of Uganda ya Anglican bagenda kutuusa olunaku olwo tugenda kubeerawo nga tukifa bakula tugenda babazibu ennaku z'omwezi ziddemu zibagambe ennaku z'omwezi nga 5 Ogw'omusanvu God is chosen choir tubakakasa mwenna mujje tubayita ate tulabangako ne yali atulabyeko mujje mulabe ku baana abayimba mujje muwulire amaloboozi buli ddoboozi omwana nga bw'alituulamu okuyingira sente live band Mukama yasasudde bajje asiimira wali n'asola lwaki nedda lwaki tojja n'olaba God is chosen choir ennaku z'omwezi nga 5 Ogw'omusanvu ennaku z'omwezi nga 5 Ogw'omusanvu nga tugenda kubeera wa
Essemuto ku Church of Uganda. Essemuto ku Church of Uganda naku z'omwezi ezo zikwate zimarking kalenda. In fact ku naku z'omwezi ezo kalenda teekako God's Chosen Choir Essemuto wabobera. Morris Landscape Media omukira gwe mbadde naye ye mubede wa God's Chosen Choir. Kati bwabanga ye mubede. Laki nange siba mubede. Thank you so much. I have a blessed night, guys. I love you so much. Nenga nga sinaba kugenda. Omubede wa God's Chosen Choir. Ye wa soprano, wa alto, wa bass, wa ndingidi. Ntula mu soprano. Ntula mu soprano. Yes, sir. Tuwe mwakayimba ka kona soprano. Obe inakuba gundi yona role yona. Eddoboozi ya Katonda ne tukwatanga n'ebiragiro bye
omukisa wamu n'abaana baffe mu bibuga era ne mu byalo oyo alire mu bikwata lisasulwa bikolimo ekyo tukyewalenga okwagala kwolero kwannabaddala bwe kumusanyusa kale Katonda omutali bukuso kwa ddala kuli buloko batusooka babeeranga wamu nga bategeeragana nga bakolera wamu era nga bassa kimu kyasikiriza nga bangi ne balokoka ne kufe kyayagala Katonda kwagala kwolero kwannabaddala bwe kumusanyusa kale Katonda omutali bukuso kwa ddala kuli buloko batusooka babeeranga wamu nga bategeeragana nga bakolera wamu era nga bassa kimu kyasikiriza nga bangi ne balokoka ne kufe kyayagala Katonda kyasikiriza nga bangi ne balokoka ne kufe kyayagala Katonda kyasikiriza nga bangi ne balokoka ne kufe kyayagala Katonda. Maurice, lwaki oyagala mbabbira ebibuuzo nga lonchi nkugambye yanga 5? Jangu ku lonchi olabe soprano bwe zivanga eddoboozi. Omanyi abayimbi abamu muyimbanga eddoboozi liva wa? Eddoboozi liva mu lubuto. Bajje balabire ddala ddala ako nkabaleseemu. Kale, have a blessed night guys. I love you so much. And have a blessed night.